Mugamba muti eyo gyebaleko obulamu bugamba buti eyo abaana abali ku kyeyo. Olwaliro sirina bye ngenda kwogera bingi naye just njagala osharinga ka vidiyo kange kano eno katuuke ku buli mukyala yenna ali e Uganda, maama, taata, kojja, senga, jjajja, gwe ng'omwana wo akyali Uganda, hambi mubaleke eyo e Uganda. Njagala osharinga ka vidiyo kange kano katuuke ku maama wo, ku taata wo, ku jjajja wo, ku kojja wo. Omwana omuwala ng'okyali Uganda, sigala e Uganda. Abalala mujja kunvuma mugambe olw'okuba nti gwe wagenda totwagaliza. Kino nkibagambye kubanga mbaagala nnyo era mbaagalira ddala. Gwe ng'okyali Uganda, sigala e Uganda. Omanyi tugenda ne tugamba nti oyogera bw'otyo kubanga gwe wagenda, naffe famire zaffe twagala zibeereko obulungi. Tetugaana fayini tujja okukola mu nsi zino ze tulimu. Si lwakuba nti kale tuba tuzze nga twagala ssente, naye buli lukya abaana beeyongera kufa. Naffe abaliyo buli lunaku tusaba Mukama atuwe ekisa, oluziba lwe tubala n'olukya ng'olwo tulubala nti olwaleero Mukama lwakedde, n'olwaleero lumpiseemu kubanga neggwe walumpisizaamu. Naye ŋŋamba buli muzadde, buli maama, taata, senga, kojja ng'olina omwana wo akyali Uganda, mulekeyo e Uganda. Sigamba bino kubanga nti ndi bubi, ndi bulungi era ndi fayini, sirina buzibu bwonna, Mukama ankuumye. Naye ggwe ng'oli Uganda, bannange tubeegayiridde, wabaayo omulala ng'asobola okwegayirira, bannange baanammwe musigale e Uganda. Naddala abaana be muyisiza e Kenya, abaana abayitira e Kenya, gw'oli kasita akugamba nti ogenda yitira Kenya, ne bw'aba paasipooti efulumye oba tiketi ezze, totawaana. Kubeera kimanye ogenda Oman. Soogera bino olw'okuba nti mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Naye buli alaba kalayivu kange kano kasheyalinge, katuuke ku maama wo, katuuke ku senga wo, katuuke ku muganda wo, katuuke ku kojja wo. Abawala abali e Uganda, mubeere e Uganda, musigale eyo e Uganda. Tubeegayiridde, mwagala tufukamire, mwagala tukole ki? Nze mbeegayiridde musigale e Uganda. Tetugaana, ffenna tubeera twagala famire zaffe zibeereko obulungi, tubeere nga tukola ki? Tusanyuka. Naye essaawa za leero abaana bafa, Omwarabu talina kisa, abaana bafa buli ssaawa, buli ddakiika. Bw'oba olina muganda wo omulenzi, ezo ssente ze bakukuŋŋaanyiriza muzikuŋŋaanye muziwe abalenzi. Abalenzi bo basobola. Naye omwana omuwala, omuzadde, maama, kojja, taata, omwana wo mulekere obulamu. Kubanga naffe abaliyo tetuli bulungi. Sijja kugamba nti oba njogera nti siri bubi, ndi bufayini. Naye essaawa za leero Omwarabu n'akwata omwana n'amuggya ku kizimbe, n'amuteeka ku kizimbe wallahi n'amukasuka wansi.
Bannange abawala abali e Uganda musigale e Uganda baana mmwe. Nze sibagamba nti oba ndi bubi ndi bulungi nnyo era sirina buzibu bwonna naye ojja kwebuuza lwaki nkaaba. Omuwarabu n'akwata omwana ne yeerwanako naye n'afuba okulaba nga atiisiti amwambulamu olugoye lw'alina n'amuta n'agwa wansi. Waliyo n'abafa nga tetumanyi nga bo tetumanyi ddiiku ddala tetumanyi namayitire nga ne ku Facebook tojja mussaayo. Naye nze kye ŋŋamba omuzadde bw'akyali n'omwana we Uganda, omwana we muleke e Uganda, ezo ssente z'okwata $50,000 $60,000 mukoleremu bizinensi agitambuze awo wanaafunira omusajja amutwala amuwase naye ng'alina emirembe ng'okyamulabako. Kuba naffe abaliyo tusaba kisa buli ku makya tusaba Mukama atuyambe tusobole okumalako nga tukyali balamu. Kuba ye omuwala bw'akyusa omukola akantu katini nnyo n'abeera nga gw'olina ky'okoze nti kyamaanyi nnyo. Buli lunaku akyuka ddakiika ssaawa kwegaye akyuka buli ssaawa. Ekibadde kinkaabya siwa kuba nti nina ennaku siina nnaku kuba famire gye nafuna nnungi, naye ekibadde kinkaabya waliwo omwana gwendabye bamutadde ku kizimbe n'agwa. Kale kinnumye. Nammwe abaana nga muli eyo babawa engoye omanyi bagenda ne batuwa engoye zino eno. Engoye ezo kati nze nnyambala yunifoomu naye omwana amukutte n'amuggyamu kabulawuzi kuba kabadde kabulawuzi. Akakutte bukwasi ng'akayisa mu mutwe bw'ati ng'onaamuta. Kuba onaagezezzaako mukwata emikono ne birema. Kati ye amuggyemu bujja kabulawuzi. Engoye ezo yambala olugoye nga lukutte. Sigamba nti yambala olugoye nga lukutte naye yambala olugoye lutaakuveemu mangu. Kuba kati ono yabadde talina we yeetaasiza. Akagoye abadde mu katini ka luwewere kabulawuzi. Naye bawala bumwe Mukama abalaba. Badde nkyagamba abali e Uganda oyo muvuddeko. Baana mmwe abali e Uganda abawala musigale e Uganda. Nze sigamba nti sibaagaliza mbaagaliza kubanga era tuli nnyonnyonyi nga tuzze nga twagala ffenna tubeereko obulungi kuba tewali alinya nnyonyi nga tayagala kubeera bulungi. Ffenna tujja mu nsi zino nga twagala funa ssente tukole tubeere obulungi. Naye ne twesanga nga munna tukoze eki ne twesanga nga tetubadde bulungi. Naye buli alaba ka vidiyo kano kalayivu kange kano katambuze katuuke ku maama wo, ku mwana, ku muganda wo, ku mulenzi bannaye tukooye. Nze nga nze omu nkooye. Kale bintamye. Sigamba nti bintamye wano wenkola kuba abantu balungi balina omutima omulungi banjagala. Naye newankubadde banjagala ssaawa emu ssaawa ddakiika akyuka n'akulaga nti ayinza n'okulaga nti tannakulaba nako. Naye nnyamba otuuse ka vidiyo kange kano ku muganda wo, ku ssenga wo, ku maama, ku taata. Omwana omuwala ng'oli e Uganda, beera e Uganda. Naffe abajja tusabe kimu Mukama atuwe obulamu, atuwe ekisa buli ku makya, buli lunaku, oluzibye n'olukedde tusobole omalako.
kuba ffenna bye tuyitamu buli omu waali yamanyi waayita. Waliwo abajja okugamba nti gweyogera bw'otyo kubanga maama wamalayo watuuka. Ekintu ku linnya Nnyonyi, omanyi nze bwe nali ngendo linnya Ennyonyi nasanyuka kubanga ngendo linnya Ennyonyi mu famire yaffe teri yali agirinnya, nze nsooso girinnya. Oba okitegeera, nasanyuka kubanga nagamba mu famire yaffe nasanyuka kubanga mu famire yaffe teri yali alinnya Ennyonyi, ne ngamba kirungi nkoze eki. Nninnya Ennyonyi, oba okitegeera. Naye tukoma ku linnya Nnyonyi era tukoma ku kigambo nti muwala wa gundi yalinnye ennyonyi. Ekyo kyokka kye tukomako. Ekyo kye tukomako nti muwala wa gundi. Tukoma kubeera ku ekyo nti muwala wa gundi yalinnye ennyonyi, naye nga tewali ki. Tewali ne tugamba nti ne tubeera nga tumaze okugirinnya, okoma ku kulinnya Nnyonyi, essanyu n'olirabira mu nnyonyi, baganda bo ne bamanya nti gundi yalinnye ennyonyi, yagenze. Naye kasita otuuka bw'oti ku ttaka ly'ensi yonna gy'ogenzeemu, kaba kaweddemu, kiba kiwedde, essanyu liba likomyawo. Sigamba nti abaana musigale e Uganda. Ekyo si kyentegeezezza. Ngambye abaana ng'okyayagala okubeera, tetugaanye tunoonya ssente, naye buli lunaku gye baleko ssebo. Yeah. Kaakati tetugaanye tulinnya ennyonyi, tugamba nti famire zaffe zibeera bulungi, tuzze kukola, naye okoma kulinnya Nnyonyi kasita olinnya ku ttaka ly'Omuwarabu, biba bikomyawo. Era ffenna ffe abaliyo twesabira kisa. N'osaba ekisa n'ogamba nti Mukama mpa ekisa nsobole okuwangula, nsobole omumalako. Naye ggwe akyali e Uganda, ng'okyalina emirembe oli Uganda, sigaanye nti sikwagaliza era sinagamba nti nkwagala nnyo, nze nkwagadde. Naye ggwe awulidde, tegeeza omulala, sisitawo. Ono abadde ndowooza talina byakwogera n'avaako. Ndi Jordan Mukwano gye njogerera, gye nsinzidde. Amawo. Nze mbaagala nnyo era buli ayagala okujja mu nsi akole ajje. Naye bw'owulira ng'otenda bw'olidde omutima gwo gugaanye, sigala e Uganda. Sigalayo e Uganda. Kubanga kebirungi tweda, munnange message yo ngirabye. Ezo ssente z'ogenda okuwa omuntu agenda okukolerako
kuba abaana abasinga mujja ku kyeyo, abaana abasinga mujja ku kyeyo naye nga tomanyi kiki kikuleese, just ofa kimu nninnya ennyonyi. Nze mbagambye bwe nali nninnya ennyonyi nasanyuka nnyo era nasanyukira ddala, naye kasita nalinnya bwe nti mu nnyumba y'Omuwarabu Wakkapa ne ŋŋamba ebyange biwedde. Janati tewali kintuuseeko naye maama nange nanteza Mukama tetugaanye, Mukama aba yasasula akufa kwa buli omu. No, ekyo nedda. Tetugaanye buli muntu Mukama aba yamutegekera entegeka y'okufa. Entegeka ye kale buli omu bw'anaafa. Buli muntu Mukama yamutegekera enfa ye. Buli omu tamanyi bw'anaafiira. Abamu balifiira wa, abalala balifiira mu nsi zino ze tulimu, abalala balifiira ewaffe. Naye tosaba kisa. Naye nanteza naawe labayo, omuntu akutte talinaamu wadde obusaasizi. Naye nze kye mbadde ŋŋamba, buli mwana ng'akyali Uganda muyina emirembe, mwesiimye mwebaze ne Mukama nti muyina emirembe. Naye wano olutuuka mu nnyumba Wakkapa teri kutambula, teri kukola ki awo obanga ali mu kkomera. Newankubadde abamu kale waliyo ababonaabona, waliyo abatabonaabona, waliyo be bayisa obulungi. Mukama chance bw'ekkwata n'ofuna famire ennungi, weebaze Katonda kubanga famire ofunye ekirungi. Naye kiruma, kisingako wammammwe abawala ng'okola bwawo sigala e Uganda bwenyumiririzeemu. Teweegomba nze ali e Buwarabu, wenyumiririze mu ekyo ky'okola e Uganda. Kyenyumiririzeemu kuba ogenda n'okola e Uganda, okeera ku makya yoza bintu, fumba mmere, yoza ngoye,